Gwe shapu. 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 Obwana bumuzimu bakati kazungi. Shapu. Wanji? Jangu wano, jangu. Ovaawa. Lwaki muzanyireeyo? Nagambye ntya. Nagambye kyakaana ggwe. Lwaki mumbonyaabonya tata wa mwampa kaki? Mulowooza nze saazaala. Omuntu n'akunoonya okukutuma nga takulabako. Muli eri muuzuma simanyi olya mu kyalo. Ate ono kabuza nga tekakuddamu. Olya mu kyalo nja kukusamba nti. Nja kukusamba gukunoonya nga toliiwo. Oba tatamu alina byampa. Abandekera mbakumbe talina kyandekera kyokka ne mumbonyaabonya. Itawonzo mpaka redio mpulire ebbaluwa ya Mulongo. Nyanguyise obudde bugenze. Beera kumpimpi awo saagala kugenda ojayiga emize emibi. Bright, nsomye ebigamba Bright. Nenzijjukira oliyanda z'omukyala bamuyita Mama Brighton. Mama Brighton yagambye yajja Mulongo. Mama Brighton n'agamba Mulongo tamufaako talina kyamuwa. Ne mamani wali naye oyo omulala. Ali ne mamani alina maama omulala gwali naye. Wangamba bituufu. Ati Mama Brighton ne maama oyo omulala ekikulu simanyi simu zammwe. Simanyi bamunafuna ddi akadde ne mujja ewakaliga ku saluuni katale k'abavuzi. Jangu mpereze engatto ngende wa Mulongo. Abantu banzija mu kyalo. Mama Brighton ne mamani oyo omulala. Wali tolimba. Abantu banzija mu kyalo. Nange mujje tugabana ako kenfuna e Kampala. Mujja kujja enkya inshallah enkya ku Friday. Sawanga musanvu awo Mama Brighton ne mama oli omulala. Naye temujja kundaba. Mbaweeyo akanti konna kuba sina simu zammwe naleka baweerezako mobile money. Naye akantu kanseka bijjo nkyerabira leero ndowooza ndi mu mbeera nnungi. Nensaba abawuliriza bange nti bwoba olina ekikulemeredde tugenda wa Mulongo. Leero olunaku lulungi tugenda wa Mulongo. Mama Brighton ne mukwano gwoyo mujje sinza kwerabira abantu kauda si kale nali manyoni Annabelle Kauma Shadia Alisha Jessica Mukisa wenna champion Red Machine kazi kanimba bintu byewuunyisa. Kati soko nyumeze bulungi. Nabagamba tulina family ennene. Mwawakana. Soko nyumize bulungi. Oki? Mulongo mumanyi. Mulongo babiri. Bakunyumiza Mulongo itaani. Kale bane ekyewo. Nagamba Mulongo babiri. Nze eyamuleeta ku kibuga. Nze Mama Brighton. Kati nali nkugamba nonjerega nonvumavuma nonkola bwoti agambye eki mpulidde ebyo byonna byali bituufu omanyi gyakolera sijja kutwala sisobola kutwala Mama Nakitende ejo wanyimye sukaali ngenda kuwa sukaali mala kumpa sukaali Mama Nakitende omanyi mwewagawaga nnyo mumanyi abanene ku kibuga shapu shapu Mama Bula. Shapu. Anyi mama. Duka jangole te sukali. Hey. Yangu aleta sukali enomo le. Nagamba manyi Mulongo. Hey. Mama Nakitende. Sinaba kukkiriza. Mama. Wanji. Sukali twamnyede nagwa. Akakana kajja kale golo twa sukali bamnyede bamu. Sukali mwakombye mukombe. Kebereyo watero okubeerayo busukali obusigaliddemu. Kebera sukali Mama Nakitende sikutwala wa Mulongo nga tompadde sukali. Kebereyo mukabada. Hey. Omulide bwagambye nzize bitandise Mulongo aga.
bano mbasomesezaawa katuwe blue band yasigaye katuwe blue band yasigaye kana ak'ekitundu sikutwala wa mulongo ewa mulongo nkutwala bannaye wanvuma mama Nakitende wanvuma kale ngenda kuwuliriza sooka ombulire mulongo agambye eki mulongo agambye ko amujja mu kyalo era tasobola kwerabira nakugamba ki twala bana mama Brighton siri muno mama Brighton manye bulijjo nkugamba nagamba mulongo babiri gwe lwaki otuyimirira akabwana bwagala olugambo opitaako ozanye naawe lugambo olukajjudde mukyala obiwulidde mulongo babiri ekikwatagana ne mulongo babiri toyina kyoŋŋamba ku mulongo babiri ekyesimanyi nagamba mulongo babiri senga wange oyo omwana aba mwana wa senga nze mujja mu kyalo mutwala ku UBC bamuwa omulimu era n'omusajja yamuwa omulimu yeibulake mukasa oyo yibulake baali balunda nte waffe yali mulaalo yali mulaalo kati oyo mulaalo ye yasooka ovaayo ate n'oyo yibula era nze muleeta ntya muteeka ku kabangali yali ereeta kasooli wa taata ne mugamba jangu olinnye bwe yatuuka eno mu kibuga ne yeemeza naye ng'era kiraga nze namuleeta kubeera singa saamugamba linnya kabangali ya taata ye bulakkaani yali badde amumanyi ani kakulu naye nkubuulire mulongo nze mujje wasenga mugamba mulongo mutwala ku kibuga ogenda kukola ku leediyo mutuusa mu kibuga mugulira engoye mugulira engatu era nabadde mmanya nerabidde nnyo omwana oyo ate ewaka tetumuyita mulongo babiri ewaka tetukozesa lya mulongo babiri fe ewaka tukozesa lya Jessica ye Jessica family yamwe ina sente family yaffe bagagga twasoma tuwunya bulungi tulya bulungi fene tulina nzolaba lwakubonaabonera ku Kampala naye bwemba nkyenjagala kyonna nkifuna ate bagamba family ezivaamu abakazi abalina ebirevu zibangagga eyamwe yenjavu eyamwe mama Nakinenzi kankubulire nze taata wange olaba fe ewaffe taata waffe yakola faamu nga nnene era ku faamu yaffe bw'otuukako tosobola nategeera nti ewaka ewaffe gye banzaala fe tuli bagagga era kati mulongo abadde amaze emyaka nga 10 n'egyo ate bangamba olina ennyumba z'abapangisa bangamba olina ennyumba z'abapangisa nze nina ennyumba z'abapangisa tatange zeyandekera nze okubonaabona just nze neerumya naye ze mama Brighton nga nakasazeewo nti njagala kulya nnyama njirya njagala kulya nkoko njirya bwe nsalawo ne ŋŋamba nti byonna nze wano nze neebonyaabonya nzekka naye nga kinyinza okugamba mama Nakitende wakakasizza nkakasizza munnaaye nakasizza tolimba mazima naye mbadde nkusaba omutwale tugende mpa ssente anti agambye agenda tuwaayo nja kuwa tuteesa bwe tugende wa mulongo babire n'atuwa ssente nze nzikwata kasitoba ng'onampa nze kyenjagala kumulabako bulabi mugweko mu kafuba kati bannange naye omukyalo yo mwagala nange nina nandikomandinze ku rediyo nenkwata eddoboozi eryo nensooka ne mubuuza oba nkukkiriza ojje kuba bwe ntakomandinga nga tosoose kukomandingako ddoboozi mba simanyi kijja kukola titi Katonda yampa bampala nasifayo sirina budde bwabo ab'ennugu bangi Katonda yampa abampala nasifayo sirina budde bwabo ab'ennugu bangi okakasizza nti tuli bagagga munju mwoyinamu kaki muyina kaki muli baavu olangira ovuma
oyagala okukuba omanyi abaavu mulina amaanyi Mama nsaba kunsonyiwa mama. Nsonyiwa mama. hey sikutwala wa mulongo sikutwala wa mulongo Mama nkukolere ky'okwali. sikutwala wa mulongo Nkukolere ky'okwali. njagala sukaali omugaati buli kyomanyi kyewali oyingizaako mu nju n'otampa nkyagala Mama kankeberekebere ndabe ekiriyo. mama nakitende njagala ekintu kimu mpa tata nakitende nkutwala ewa mulongo Ogambye ki? mpa tata nakitende nkutwala ewa mulongo Zinje muwala wanna. nkole ntya mpa tata nakitende nkutwala ewa mulongo togenda wa mulongo kale mama nakitende Agende wa mulongo. naawe simanyi takisi mu kibuga naawe zigendayo mama nakitende kati bw'otantwale naawe bw'amanyi ebya takisi n'ebizimbe by'omu Kikwatagana kibuga n'omusajja. Kulaba nti ansuddewo ebyo mbadde emyezi ensaaga naye kati ebya takisi gwamanyi kino ekizimbe agambye akolera ku shawuli yaako agamba ekizimbe ki nze ne wakolera wennyini mmanyiiwo. Akolera wakaliga ku saaluuni mu katale k'abaveteraani. Mmanyiwo bulungi. omanyiwo wakaliga Mmanyiwo bulungi ku saaluuni. onampaku ngatto zo mama nakitende tugenda ffenna Oba oyagala nkutwale bigyemu omwami wange. kale timbijjeemu Kati nange sigenda kukutwala. Oba obwedde oneegayiriza nze ngenda kugenda sigenda kukutwalayo. Kuba tomanyiiyo. tojja yingirawo Ate gwomanyiyo. Omanyiyo. nja mukubira essimu Ate kati kangende na ssaawe. mama nakitende nange ntwala mama nakitende